Naye Museveni lwaki tutuleka ne tukola? Korona yatta bazadde be abaafa, oba korona yasse bajajja be abaakafa? Tuveeko tukole, tusoboka oyo okusabiriza. Eh? Bibalamu bye twegomba byonna biri ggulu, bimasiikini bisabiriza, bimunene munene, simanyi munene munene, oba banene baawa bali mu kwewola walagi. Museveni ne Munauganda alaba bbajjo gwe Munauganda ndaba manyi nina abagoberezi bangi, era bwe ndifa muli miisinga nebikadama ebinvuma binvuma lwakunjagala kuba mbibuulira amazima. Lino eggwanga lyafa, eggwanga lyafuuka byamasiikini. Nze newunyiza okulaba ebisajja bibbalamu bye tubadde twegomba, ebisajja bimunene munene, simanyi binene oba binene binene byawa, simanyi beeta bumunene bizimba, kumbe byowolawala gibokawunta. Eggwanga Museveni alifuze mu nsawo ye nga bw'ayagala. Eggwanga lirimu ennaku. Abantu batuyagala simanyi badokita, simanyi bandi, bonna bali ggulu bebase, bamasiikini balinda sale. Yali sale gwe balina yeekweze talina ssente, buli simu gyakuba teri agikwata. Bannayuganda, Bannayuganda, nze mbanyweze bawulira amazima. Omusajja Sale Musale alina obuzibu. Producers, bipromota, ebiyimbi, ebisawo ebiganda ebyali biwagidde ku Museveni, ebikuba ensaasi, bimasiikiini byonna bino biri ggulu byebase, birinda sale. Kati Museveni, kwata eggwanga oliwe Sale Musale oba liwe Muhozi. Kale Muhozi tujja muvuma, tujja vuma Muhozi atuwe sente kwa biwagidde ku Museveni, ebikuba ensaasi, bimasiikiini byonna bino biri ggulu byebase, birinda sale. Kati Museveni, kwata eggwanga oliwe Sale Musale oba liwe Muhozi. Kale Muhozi tujja muvuma, tujja vuma Muhozi atuwe sente kwa ategeera ebizibu bya generation yaffe. Museveni, wummula ove mu ntebe, kubanga bino tukyategeera bizibu. Abantu abategeera ebizibu by'eggwanga ye Sale Musale ne mutabanyi wo Muhozi, mpozi katono oba ani awo omulala CDF, yali CDF Muhozi naye ategeera ebizibu. Gino Katumba amala abitegeera, talina buyinza. Amama Mbabazi wamugoba, Mugisha Muntu yandibadde abitegeera, musajja atamanyi kyakola. Bebo abantu balina okira ne batula ku geeti, kola nabo endagaano, bawa eggwanga. Eggwanga likwasa abantu bataano, Museveni gwe obiveemu. Omuntu asobola okufuga eggwanga bamuyita Mama Mambabazi, General Sale Musale, chief government listener, eyali CDF Muhozi, nekitabanyi kyo tusobola omuvuma oyo n'atuwa ssente ku mpaka, General Mugisha Muntu oba kano Besigye. Naye kati eggwanga likulemye, gweweebasa owuuta buugi, ffenna kwetuluma tuli ggulu. Kale basita simanyi munene bizimba, simanyi munene munene, simanyi bba wa gundi nga beewola walagi. Nalabye ejja ennaku eggulu ng'abantu beewola walagi.